Hajja wagidde nnyo omusajja ono. Wamwagala? Siwagira musajja. Mpagira revolution. To make things better. Yes. But things are getting worsened. Basome mu mawulire nga basomanga ku Nebukaduneza. Be basomanga ku Farao. Okwo omusajja naye omusaasira. Aliba gwe mbasaasira. Muhoozi. Mwana akyali mwana. Gw'omumanyi mu feesi? Ndaba bifaananyi. Yes. Gwoba omulaba omunteekako. Ayinza okubeera second to me. Ate from way? Ayinza okubeera third from me. I can't imagine. Kale nno naye okusigaliza nti naye alinayo ekiragiro. Bwongo bukyali. Alinayo ekiragiro. Order from somewhere. Kaakati naye bwagenza okutunula nga talina kyanaagamba bantu. Eyo nga ye smooth apology eri eggwanga okukakkanya. Kubanga ab'amawulire si be bawaabi. Kyagulanyi ye muki? Ye muwaabi. Kimuwaabi. Kati kwaba n'amawulire waliwo olabyeko omuntu omu ku mukooti. Kati ate gw'omutandikira wonyinze kuvaawa. Naye bangi bali mu ddwaliro. Anti iyi incident gyevumirira. Naye eno bakusomera ekigo bananga apologize kino ng'ate n'akawungeezi bakulaga nti bakalakasa abantu emiggo. Kwenenya kwa kikaaki. Bano bannamawulire babakubira bwereere. That is childish. Batwonoona. Bono image ya Uganda. Fe abantu abalina ekigendererwa kyaffe era kitukuumye emyaka ameka nga we are stable. Ate otandikira otya okuba bannamawulire. Ebbaluwa ya Muteesa ey'olukumu875 Stanley gye yatwala ng'egamba etya? Yafulumira mu The Telegraph lwapapula lwa Bungereza nakati gyeruli. Kubanga abatta luwumu basinziira Tanzania. Tebali bannayuganda ate okuddukira Kenya kyekujja kubeera munnayuganda. Tusomese. Ekigambo ekyo ekyokutta luwumu kyajja nga mu butuufu abaali e Tanzania basindika ebyokulwanyisa nga bijjidde mu disguise y'ebisabo ebyali bigenda okukolebwa ku mikolo gy'okucelebratinga emyaka 10 kya ddiini ya Bukristaayo etuuka mu Uganda 1977 1877 nga baagala okusembeza emundu okumpi nti it will be one night bagende baziwambe ekibuga bakiwambe majebe gewambe biki n'abali eri balyoke basonge. Yali easiest way eyokusobola okukapitalinga ebintu ebyo. Ekikulaga nti abantu bano nabo baalimu obutakkaanya. Kaakati omu ku bo n'akupa essimu ewa Amini nti mu bintu ebireetebwa byonna ebya Anglican Church olw'emikolo egyo n'abeerayo bigattiddwamu n'ebyokulwanyisa. Akabaso we kava. Bigattiddwamu naki? N'ebyokulwanyisa. Bitandise bijja. Naye tujja kutegeeza binaaba biweddeyo. Bana Flashlight channel tweyanziza okutwagala mwebale kwekumya ku mutu gwaffe omuganzi tusiima tusimira ddala. Omukama yeebala abadde obulamu nga mukyali balamu. Naffe tumwebaza kuba nti nno
atutambuza bulungi paka natuuse ne maka ga Haji nga tufunye buzibu bwonna era ekisa n'ettendo tukiddiza oyo omutonzi. Tutumeko emikono gyaffe abali e Bulaaya, abali mu Uganda, abali mu South Africa, abali mu Middle East, abali mu Canada, abali mu America, mu different countries. Katonda yeebale nnyo abadde obulamu ate nga mukyali balamu. Era tusaba Katonda batukuumire paka weewaawo ekisaba kinatuuka mu abali e Bulaaya ne mukomaano ewaffe mu Uganda. Tusiima nnyo mikono gyaffe bonna tutambula nabo ku crew yaffe okuli Karimex Fresh Media, okuli Peter Press Time, okuli Kabanda Hood Production Manager, bashami ne banne bonna bwe batyo. Era tubaza Omukama Haji akyamwadde obulamu, Haji waali era Katonda singa abadde asobola n'akuzza ku myaka gyaffe gye tulimu nawe mbadde nkwagalira awo tulabe oyingireko mu struggle no gye tulimu tutambuze eggwanga bwe ligenda maaso. Haji Katonda yebala akwadde obulamu. Mukwano gyaffe www.ug abamu nawe tulina obwana wano bwe tuyitako Haji nabo ne burespondi. So Haji tugenda okutandikira awo nti obadde okimanyi oba okirabako emiggo gyakubiddwa ffe bannamawulire abamu ebiwundu ku mitwe emikono amakamera gaabwe gagenze amasimu bagabbye naye ng'akuba muntu wa security officer wa Uganda ne tugamba Haji nga mwatendeka abaana emmekete kabe babarizimwe eno eriwo kakati banamuno bakuba mwe antu beetaga tugana okuddamu bba amawulire kiki oba twekyange kakati omuze ogwo gutusobedde kubanga ne mu nkola yaffe nga ennono ya NRA si yeeyo wazira tusembeza obuyimba n'obukyayi nga tubujjera ddala ku nnono. Wano nno wensabira nti abantu abakulu betubadde nabo abalala bafa muli ekitui kale okuba ekifaananyi olabe Moses Kigongo Honorable Haji abadde vice chairman wa NRM okuva mu 81 Juni. President ng'amaze okutuuka e Bulaaya yeegasse Yoweri Kaguta Museveni, yeegasse Professor Yusufu Kironde, yeegasse Abo Mayanja, yeegasse Baraka Kirya, obawulira abo bonna bonna ne yeegasse Grace Ibingira, abo bonna bali mu maka ga Professor Kironde nga Kironde alina UPPF nga Museveni alina UPRA, Popular Resistance Army. Nibagatta n'obulala ne bugattamu ekibiina kiki National Resistance Movement. Chairman n'abeera Professor Yusufu Kironde, Vice Chairman n'abeera Yoweri Kaguta Museveni, Second Vice Chairman n'abeera Kigongo. Onfuna bwe tutambudde up to now kubanga oli bwe yafa First Vice President Chairman n'ataking over kubanga yali second naye nga yalina military wing ng'oli Kigongo bamuwadde political wing okulungamya ebyenfuga naye bw'omubuuza n'omugaa nti bye tulaba olwaleero obigamba ki
era naali yagadde munoonya naye mumulabeko kubanga mulamu kigongo wali ku Muscat yakumire si ebyo ebintu ebizuuse birala omanye obusungu bwo tobusiba nanatte noteekako ne supaguru wekanga oyiseewo obusungu tabolota notobusiba obusiba n'obunyweza noyiwako ne kasupaguru kagamba nga tewaliwo wekatandikira kunyeenya wesanga oyingidde walala kubanga okuyingako n'abasirikale okuba abantu okukola kutya kibadde inevitable ku byakalulu kano kakati oyina tuyinza okwonoona kyonna nga bwe twakireeta tukimala era byafudde tibinema kufiira ddala naye kasita wakyokiriza bifuddeko ekitundu birwadde tebinabakufa bisobola okujjanjabibwa kakati oyimiridde wano nga gwoyogera naye ali ludda wa opposition ali mu government ati what next to make things better tulina okutandikira awo naawe gwe ngaomukristaayo naawe okimanyi osoma n'okusoma nakutanula leero byonna bizizza bujja biba bivudde waate oli owa bayibuli yabiza obujja nze obyobufuzi sibiza bujja hajja wagidde nnyo omusajja ono wamwagala siwagira musajja mpagira revolution to make things better yes but things are getting worsened basomemu mawulire nga basomanga ku Nebukaduneza be basomanga ku Faraawo tutambule bigende maaso batabani baffe bajje batekinga over era nga eggwanga litambulira mu mbeera y'emu okategeera akantu ako akati nkategedde akati nga tukyali ku point y'emu bw'obeera ggwe kuba ekyaleso gino embiranye yonna kyabadde bwekiti nti okutwalayo okwemulugunya kwaffe eri kololo ku human rights okugamba bino ebikoleddwa si birungi kugamba twekubidde omulanga oba enduulu samwera kati oli nabo nakakasa nti human rights njagirinyiramu ddala biradanga akuba ente kakati goni nalyoka agamba General Muhoozi David muntu banange mutusonyiwe abantu bano tugenda bavunaana yes haji bamaze okuvunaana bakutemyeko okugulu omuntu bagwasiza your apology nekolerawa when you've caused damage to someone okwo omusajja naye omusaasira aliba gwe mbasaasira Muhoozi mwana akyali mwana gw'omumanyi mu face ndaba bifaananyi yes gwoba omulaba omunteekako ayinza okubeera second to me ate from way ayinza okubeera third from me I can't imagine kale nno naye okusigeza nti naye alinayo ekiragiro bwongo bukyali alinayo ekiragiro order from somewhere kakati naye bwagenza okitunya nga talina kyanaagamba bantu eyo nga ye smooth apology eri eggwanga okukakkanya kubanga ab'amawulire si be bawaabi Kyagulanyi ye muki ye muwaabi himuwaabi kati kwabakola namawulire wali olabyeko omuntu omu ku mukooti kati ate gwomutandikira wonyinze kuvaawa naye bangi bali mu ddwaliro anti incident gyevumirira kyokyo naye eno bakusomera ekigo bananga apologize kino ng'ate n'akawungezi bakulaga nti bakalakasa abantu emiggo kwenenya kwa kikaki oba omwana yajja ffe njagala okukula nti abaganda byatutuukako dda era
era gavumenti eyo eyawakati etuulwamu abafuga abantu abawonna bagisanga mu obuzibu ne bagavana bamisiliidingibwa ne babula ayawa gavana amagezi nti Saapolo Kaggwa muwaakatwe afiire Nairobi teyamuyamba. Kaggwa was not the only intellect of Buganda. Bwe yafa bamudda ne bamuziika naye okukeera enkyanga Katikkiro gwe bataddeko mulala okusinga ne Kaggwa gwe basse nga mulala ayomba okuva Entebbe paka Mengo. Siyinza kuwaayo nsi ya mwana, siyinza kugira bwente, siyinza bano bagavana bano babaka ba Queen tebalina na ndagaano mikono ku ndagaano zaffe zetwakola. Nibaga nti abange kino kintu bantu bazaale buzaale anati oli too philosophical awotegeeza ki oli yagana okwayo buyinza anti nkugambye baali balwanirira kuteekawo East African Federation. Kaggwa aganye nti endagaano si gye twakola kibwete bwegamba egamba nti Bungereza etukuume naye bebeesemba nti tugende mu East Africa asooka atuddiza obukuumi bwe twamuwa tetujja kugendera mu nkwawazo. Endagaano eyo gyerabye nti kati oli waddembe gweokugenda n'otesaganya ne bali nenze nga bali nze gwotutteyo ate batesaganya naawe ne bagaana awo endoli towegiraki kwetandikira era teyakomaawo. Katikkiro Nsibirwa amasasi gaamulya Namirembe ku lwa Sande naye ekigambo kubisa kusalawo nti bagambye nti ye bwanadda ku bwakatikkiro ajja kusayininga endagaano ate Buganda egende mu federation kubanga ekyaba kyonsa nti amawanga gali gekunnyonnyodde baleeta maleete mu ndagaano yaffe ne batuteekamu ate bo tebasabanga ate naffe tetubagambanga tetubakkiriza tutambule. Enkiiko zaali ezi legikolo lukiiko lwa gavana lutula wali kati lukwago watuula ogibayitanga legiko Mengo olukiiko ngetuula Mengo bali bateesa byabwe nabano bateesa biki byabwe tekyakomaawo kyeyalugenderamu tekyakomaawo Muteesa bwajja bambeba bamwanguyirira ng'akyali wa myaka 29 naye ne bamuwaŋŋangusa. N'amala emyaka 2 mu 55 nadda ne bakoma endagaano eya 55 empya ewaayirwa mu y'olwenda olwereere. Be bamuliza tumaze okuteeseganya mu mbeera eyo byagaana okutereera ne twefuga mu 62 gwe baatuleetera adda mu bazungu Obote okategeera kakati Obote azinze Buganda ebyaffe bya Buganda abinyaze tewakyali kirala kyonna era nokuno okujja byetusaba tibintu byaffe bize mondagano nawe bigera endagaano ekyuka oli mukristaayo oli Pawulo yagamba nti endagaano bwekakasibwa ne babayita emyaka 205 esigala nnamu naye ate ya Uganda yetesinnamu kuba munnange ebyo mwateesaako tebona bifuna kati endagaano tejja ttambula eyo anti bwe bukumpanya obuliwo kati aje n'olwensonga eyo bano bannamawulire babakubira bwereere. That is childish. Batwonoona bonona image ya Uganda fe abantu abalina ekigendererwa kyaffe era kitukuumye emyaka ameka nga we are stable.
ate otandikira otyokuba bannamawulire ebbaluwa ya Muteesa ey'olukumu875 Stanley gye yatwala ng'egamba etya yafulumira mu Daily Telegraph lwapapula lwa Bungereza nakati gyeruli lukyatambula ng'agiwandiikidde Queen. Muteesa wano awandiikidde Queen nkusaba Victoria nsaba nze awandiise ebbaluwa eno nze Ssaabasajja Kabaka afuga Obuganda wamu n'abalangira n'abambejja n'abataka wetufuga eggwanga lino otukusaba otuweereza abasomi abalungi bajje batusomese ku magezi ga Bulaaya ago ge mulina era n'okweyongera okumanya Katonda gwe musinza. Tontabaalanga sijja kutabaala nange sinkutabaala. Weewaawo Hajji tutambuddeko tunatera okumaliriza. Ewiiki eno yennyini gye twaddemu n'olunaku olw'okujjukira omugenzi Bishop Janan Archbishop Luumu. So Bishop ono mwennyini bamusalako lwakola kinaafa kati olunaku olwadde lutegeeza ki eri ensi yaffe Uganda olw'okujjukira omugenzi Bishop? Okulujjukira kwali kutuufu era neebazizza His Excellency the President okusobola okubeerayo n'aluhonaringa nga bwe bakkaanya kubanga abatta Luwumu basinziira Tanzania. Tebali bannayuganda ate okuddukira Kenya kikujjako kubeera munnayuganda. Tusomese ekigambo ekyo ekyokutta Luwumu kyajja nga mu butuufu abaali e Tanzania basindika ebyokulwanyisa nga bijjidde mu disguise y'ebisabo ebyali bigenda okukolebwa ku mikolo gy'okucelebratinga emyaka 10 bukya ddiini ya Bukristaayo etuuka mu Uganda 1977 1877 nga baagala okusembeza emundu okumpi nti it will be one night bagende baziwambe ekibuga bakiwambe majebe gewambe biki n'abaliri balyoke basonge. Yali easiest way eyokusobola okukapitalinga ebintu ebyo ekikulaga nti abantu bano nabo baalimu obutakkaanya. Kaakati omu ku bo n'akupa essimu ewa Amini nti mu bintu ebireetebwa byonna ebya Anglican Church olw'emikolo egyo n'abeerayo bigattiddwamu n'ebyokulwanyisa. Akabaso we kava bigattiddwamu naki n'ebyokulwanyisa bitandise bijja naye tujja kutegeeza byo binaaba biweddeyo ng'ebyokulwanyisa naye nga bizitowa okukamala bateeka olwagamba nti akati contingiment egenda okuyingira yesembayo beggwayo basindika nga byetooloola bino byonna bikiti amunaga ebintu bya mikolo tupasule tulabe tubyogenda okukka wansi ngaenfundu ziri wansi eyo kaakati bano nga banyigidde abannamawulire bakuba n'okutuuka awo nga tebalina kye babasanze nakyo naye gwosanze ebyokulwanyisa ebingi bwe biti ebyamaanyi nga Katonda takujalidde oyo omulamye. Era Archbishop oyo yalaajana naye agati munange kampiteko ne ku muganda wange wano bamubuuza nti mwali mukolagana na bino wamutegeezaako
nti kakati bino obimwebuuzeeko kuki oli muleke kyobola basula ku lusozi luki eyo enyumba yabwasaba alabirizi amulabirizi wenamirembe oli yasigala yeebase ono yasigala bamututte ofuna kale nokwenkuulu okugamba abere naye amiinyu from we or from what kakati okutuuka ku ekyo mukoddomi wange yali akola wa Pawulo Muwanga onfuna be bavuga ebintu okubijja ku kisaawe obireetaawo naye nabeera scared era olwatuuka ku motoka esemayaga nti naye ebintu bino biyinza obutavaamu kalungi emotoka ngaebintu zadde bizitowa oyo yawasamaanya nazanzira ku mugongo ku kukubulira okutuuka awo naye nsole naye Mungu yamutwala naye nga lutalo luteki lutambudde kale no n'olwekyo jananirumu bamuyingiza ekitimba n'abakimuyingiza babweri ngaate eri eriyo bakyoli banne be balwana ne Bobote ne baani. He had to accept and follow and follow and follow okutuuka ku nkomerero bwatyo bwe yagenda yali kozi nakasembayo Haji olowooza singa mu Uganda ono Bishop Janan Luwum yeka yalimu gwe tusobola okukolako monument oba okujjukiranga things of that kind mukulabako kisaanidde okijjukiranga ndaba abantu abazaala badde bangi mu ggwanga nga banadiini bwe batyo nga babeera boruteri naddala abasiraamu anti ffe baffe bamuzaata ffe baffe ebintu ebyo tetusinza ana jokitana ni kalisi tetu mukumujjukira muzimba mu ssomero mulimu bbula kaliisa niyo wano tuli mu bigambo abakristaayo kubanga mwe ekigenza kivaayo mutuuka ate okubumba ekibumba ekyo n'okiyitira ddala ng'oli notako nokiwa ekitiwa n'okisabire Haji ate oba tufa okusaba bato tuvuddemu anti kyenkugamba mu busiraamu tebiriyo ne mu kristaayo tebiriyo biri mu bukatuliki soma ne bukatuliki ale abakatuliki bafulumya bayibuli yaabwe gendako mu kyomulubereberye agamba nti nze Katonda wammwe awatali mulala okawulira akagamba ako n'olwekyo nno musinze nze era ndi Katonda wa bujja musinze nga nze nzekka teweekoleranga kifaananyi kyonna aiza ku ttaka oba mu mazzi oba mu kibumbe lubereberi gundi bayibuli ekyogera lubereberi naye ate kale okalaba kaakati bwe banyumirwa ennyo ebifaananyi bino nange kubanga bwolaba bitulira ku kifaananyi kya kitange onuuliranga mwetaganaga nti omubiri gwamuggwako naye mulabirako wano awo okukemebwa wekwajjera tandika obasinza mutandika obisinza ngaate gwokitaddewo kyosinza olowooza ekyagagambula Anglican Church okuva mu Catholicism mu mwaka 1453 kubanga bweyagala kubala ddiini ya bukristaayo ogibala okuva mu mwaka 1453 nitufuna Anglican Church ki
bifaananyi mu makanisa nakina agamba nti wano olubereberi bayibuli gyetusoma egamba kino kyava ayambala omusalaba nga teguliiko yesu era nga guli mu kifaananyi oyo gwe bakomerera ku misumaali anti ogwo omusalaba sigwajja lwa yesu lyali ttambiro ly'abakozi ba byonoono yakuta omukazi yagize bwati yafunye bwati nakyo kyawandiikibwa ekyo era bakuyimbira nenyimba ti omusalaba gwatukuzibwa bwe bakomererako yesu ebyonoono ne biggwako yesu yagujjayo naguleeta eno nebaguleeta mu kanisa kati oluntu agwambala naye gwe sigukulabako ate gwakize ndi mutukuvu akakabonero sikalina kyekyo haji tulina omuleka ddeyo awo mulemukko nga bali timiseewo yasigala ku mulembe guno ajenyiga ku mapeesa amapya nga bafuna ku bwino bwe tuzzaako haji waganye okwogera ku musango era tuguvuddeko naye ekituufu gw'omusango gwendayinda mu ggwanga bagobye obujulizi byonna babigobyagobye ebimu ku ebyo bigobeddwa naye katonda katulabe gye tunatakuka katulimu batu y'abantu babiri tulinayo ya gladiator Bobi Wine secure your life or secure your future kati tumanye tugenda securinga kyawo simanyi Allah yamanyi byonna katubikwase katonda tunalabiranga buli mbenga biri mu kutambula nga nkyakwagaliza tutandika emirimu tweyongere maaso n'okukola emirimu gino bebagambanga nti kino kiri haramu kyazizibwa mu mateeka okubaganya ebirowoozo ku musango oguli mu ddiiro kubanga olina gwosiba okweyongerayo ate olina negwotagulula kubanga ebintu ebabiwulira bifuluma mu matu g'abantu nabo baba bamaze okwegatta mu nsala y'omusango haji bannaffe basiibule banna flashlight channel abakulaba mbebaza era mbaagaliza okweyongerayo okuwulirizaganya buli mbeera katonda bw'anaabanga asiimye okugenda maaso naye nga kyema kubira omulanga temujjagalaza bantu bigambo biteekayo kugamba bibeerawo nga biruŋŋamya eggwanga ate nga tebikumamu muliro ate ekyo nga kyetagisa empuyi bbiri n'oludda lwa gavumenti luleme kubeera hot tempered ate okutuuka n'okukola ebitatugwanidde tukola mu ggwanga so nolwensonga emikono gyaffe abutaba na flashlight channel Uganda mwebale nnyo mwebale kutwagala olunaku olwaleero tukumye wano haji tumwadde budde bungi olwaleero twetaagaddemu awo mulemo tali bulungi nnyo okutwaliza wamu nga batera okuba so omukama ge mubezi waffe tujja kukomawo olundi nga katonda emubezi waffe atakumira mpira batukumire www.ami.ug batuna ebintu ebikozeseddwawo omusobola okubakyalira n'ogula ebyoguzeeyo naawe n'otabisobola okutundirayo tuddeko ba production manager Kamanda Hod bakarimex tukanakula Peter Shamim ne bagiswa fona abalala banoto okutambula nabo katonda batukumire ala batukumire era tujja kukomawo nga mukama ye mubezi waffe akoma atakumira mpira mwerago